ekyamazima ddala omuntu oyinza okumbuza Junior omuyeekera ono abadde asobola okuwamba eggwanga lya Russia kibadde tekisoboka abadde agenda kufa bagamba tukwatanga mu kabina ka mpologoma abadde akakuttemu eggwanga lya Russia lirina buli kikola kyerisobola okwerwanako mu nsi yonna Russia ekwata kyakubiri mu field zonna ez'ebyentalo Russia toginyoomanga nsi kirimaanyi ddala era omuyeekera ono abadde tagenda kuba na chance yonna wabula okumukulashinga singa Vladimir Putin abadde ayagadde okumukulashinga lwakuba Putin kyatiddemu nti ayina entalo bbiri ayina olutalo lw'e Ukraine ate tasobola kukkiriza lutalo lwa munda wadde omuyeekera ono badde basobola okumutta n'amajege naye kyalinafunyiza nnyo eggwanga lya Russia sinakindi NATO okweyingiza mu lutalo luno neewe omuyeekera ono emmundu naye ng'ekyamazima ddala eggwanga lya Russia jjo terinyoomebwa kirimaanyi ddala awedde emirimu mu bikolwa eby'amaanyi g'entalo mu Air Force Russia addirira mu Amerika yekka Omumerika yekka yamusinga waggulu awo ate nga bwe tudda wano mu defensive systems ze bayita S500 S400 eggwanga lya Russia lyeyongedde okulaga nti mu nsi lirinayo ekifo mu bikolwa eby'amaanyi ag'entalo S500 defensive system ya Russia zezimu kuzisinga ennungi mu nsi yonna era eggwanga nga India ne Turkey wadde Turkey ensi ya NATO naye zaamala dda oggula system ya Russia eno S400 ne S500 mu butuufu Russia bwe tuddako ku maanyi ag'oku mazzi oba ziyite submarine ne amaato amalwanyi Russia era teri bubi nnyo wadde ng'Omumerika era asigala agiriko waggulu jukira kati ekisaawe ky'ebyentalo China Russia ne America be bakompitinga mu hypersonic missile systems oba missile ezidduka okusinga sound Russia azina omusajja ayina ebyokulwanisa ebidduka okusinga sound ze bayita Mark 5 yo speed miso sebe edduka okusinga sound gwe Russia abiina yabironchinga juzi n'agamba nti Omumerika naye atulaga ebibyo so eggwanga lya Russia ly'amaanyi ddala era mu lutalo lw'e Ukraine Russia tennayagala kujjayo maanyi gaayo naye enkulayirira nga yayagadde oggajjayo NATO eyinza okufeesa naye kati Russia ebalaabalamu tujjeyo amaanyi ku Ukraine tunafuwe jukira buli woolwana entalo oba oyongera kunafuwa so byebyo bibadde mu ggwanga lya Russia bye mbadde ntunuulirako naye nnyongedde okutunuulira former president wa Russia Dimitri former president wa Russia avuddeyo ku Telegram n'awandiika n'aseka n'agamba nti babandikisi we banaafuna ebyokulwanisa bya nuclear ensi egenda kuba mu katyabaga Dimitri former president wa Russia avuddeyo n'asekerera ensi n'agamba naye bannansi mmwe temukimanyi nti nuclear wagwa mu mikono gy'abayaga ensi ejafuna ekizibu ng'agamba bawagina group kubanga Russia yesinga nuclear warheads mu nsi yonna nzize nga nti bagamba nti Omumerika yaddirira mu nuclear warheads naye okubeera ne nuclear warheads ennyingi tekikufuula kirimaanyi oyinza okuba ne nuclear alimu ebika Israeli eina nuclear warheads nti eina 220 in fact wadde Abayisirayiri bo beegana bagamba tebalina nuclear naye ensi yonna ekimanyi bamuyina naye Abayisirayiri mutini naye watabbu okubeera n'ebingi siga emaanyi eggwanga lya Iran nalyo ligezaako okufuna nuclear wadde Abayudaaya n'Abamerika bakyabiganye bagamba nti Iran terina kuba na nuclear wadde ensi esobola okukola amasannyalaze ga nuclear eba esobola okukola nuclear weapons because you just increase uranium